kajja kuba kantu katono nnyo akagenda okujja ku mulamwa. Kagenda kubeera kantu katono nnyo nnyo nnyini ddala akagenda okukuvumaganya kavumaganyizeemu na buli akuliraanye. In fact na buli gw'omanyi ng'oli yali atambuddeko naawe. Ebyo bitiibwa byonna bibeere nga bikola ki? Bibeere nga biggwa. Anti munange bagenda kuba babuuza oyo munange ye muwala w'oli, ye musumba w'oli, pasita we ye gundi era akola bino byonna oswaze n'abantu abatakimanyiiko naye nga kabeera kantu katono nnyo bwe kati. Ate munange banene abantu abamu agenda nakugamba ekigambo n'abeera nga akukubyawo nga in fact ng'asinzeeko oba n'omuntu eyandikutte embooko n'akukuba kubanga lisi okwata embooko n'okuba omuntu maybe ekkakkanako obulumi nate ne bugenda n'obyerabira naye omuntu akugambye ekigambo naddala ng'okimanyi kituufu kiruma. Ekyo kirumira ddala. Wale no Pastor Vicky Victoria kintu kirabo mama w'abagole baffe betwakavaamu ennaku ezo eziwedde nga aze okutunyumiza kuwa bode yamutwala ono yamujja mutundu awo Christian Fellowship n'amutwala. Pastor Vicky kyatakola wabbo kyatakola wabode oli ino nga mulanga ki kumudiza 200 instead of 300 ye lwaki simukuwa no mwewuli kale munange kansubire togera kusigala kyekyo mbina ebintu ebimu tunyumirwamu just tunyumirwamu naye gate n'okuyiga tuba twetaaga tuyige tonyumirwa kuseka busesi wabula olina okufunamu ekyokuyiga obusungu okwekontrolinga kintu kikulu nnyo. Imagine bamuja mutundwe nwabuda agamba mpozi wasuze ku church ewa pastor to kale Pastor Vicky huyo nkakunyumiza ka story ke nabo berengo okewulirirako. Nali mutundwe ne balanga ekisiibo kya nnaku zaali 5 nga mbona enjala ng'ennuma nga ndi mu bwavu bw'otolabangako okufuna omutwalo gumala kugwawo n'osiiba ennaku endala nga 3 okuddamu ofuna omutwalo omulala. Ndiko rejection buli muntu yenna ampayiriza ebigambo byenkoze ne byesikoze. Ndiko olutwe teryanjagala obwavu ne bulumanzi nsaba naye nga ne byensaba tebikola ki. Tewali wa busungu akuuma amafuta nga bw'ogasenye bw'ogayiwa. Nembeera mu bulamu nga buzibu ne bajja balanga ekisiibo nga mpulira buli kimu kikoze eki ne ngamba ku luno lwokka sigenda kuva mutundwe wano nsiibawo nsulawo embeera njikooyi. Abantu bwe bawa obujulizi gwe towa bujulizi ne ngamba kambeere mu maaso ga Mukama. Ne tusaba olunaku olwasooka nensiibawo nensulawo kumakya nakeeranga kudda waka nenaaba nenkomawo mu kyaki. Luno olubadde lukuŋŋaana lwa nnaku meka? Nnaku 7 netibira 5. Oyinza okuba nga ofaanananga nze nga weetibidde 7. Olusooka ne tulusiiba, olwokubiri ne tulusiiba, olwokusatu ne tulusiiba kumakya nenfuluma ngende naabe komewo ku kyaki nga ngamba ku luno kiggwa Katonda nga bwali omulamu. Omusajja yantwala ku boda yansanga ku geti ya kyaki nentuula nina 10 zange ezo demuga simbula tugende nkomawo mangu tondwisa ntuuka ewaka nkwata 15 nziwo wa boda ali supposed okujjako 2,000 anzirize 3,000 yakola ensobi yajjako 3,000 nanzirize 10,000. Tuli mu kusaba naki nakusiiba atewa emutundwe basomesa butukuvu na butuukirivu okuva January nensooka mutunulira bwendi omusajja nanga maama kwata sente zo ne mugabo ndeetedde sente meka wano mbeerawo buli lunaku ezo sente zompadde nenjogera ebigassa n'ebitakola ki.
Omusajja oli yali mukakamu nantunuulira nga njogera ne mugamba ssente zange. Omusajja nanziramu nanga maama mbadde ndowooza nti wasuze ku kyaki. Kuba yanzija ku geeti y'emutundu yennyini neesibye ebiresu nyambadde ebikooti ng'era omuntu ava mu overnight. Naye nga bw'omanyi era omukalukalu bw'atajja ki nenneekaza mpa ssente zange. Omusajja n'akwata 10 n'alwongera ku 2 n'ampa ssente. Nsumba nga walokoka iye oli mu kusaba n'okusiiba nnyo. Manyi kye bayita omulokola atakyusa okubonaabona kwabonaabona. Naye bwe nkwata ssente ntambule nzikirire awaka ku nnyumba, emirembe ne gigwawo. Ne mpulira obulumi ne ŋŋaana Mukama kino kinaatuuka ddi? Eddakiika ze mmaze n'omusajja 10 era ategedde obwereere bwange. Omuntu w'ensonyi teweekweka ow'obusungu. Dakiika ntono nnyo oba weeyambudde. Ekitiibwa kyonna omuntu kyabadde akuwa kiyiika. N'abadde akuteeseza ekirungi atuuka ne yejjusa. Busungu. Katudde ku bbaawo njagadde nsandikire mu nnyumba yo. Omuyita na taata w'abaana. Si kyekyo? Omuyita taata waani? W'abaana. Oyo ye Sitaani asobola okukyayisa omusajja n'osigaza kimu kuzaala naye. Naye ng'omutima gwakola ki? Gwamukyawa. Ate bannange tonoba weewuunya emmere gy'agula gy'olya n'ofuna agamukyawa. Ofuluma awaka buli lunaku buli omu naga mukyala mugagga wuuyo ye mukyala mugagga ayiseewo naye nga bbaawo wamukyawa. Tewali amanyi, baliraanwa tebakimanyi, n'abantu bonna tebakimanyi kuba tonnanoba. Okugyako abaana kuba b'oluusi obatuuza n'obannyonnyola baana bange wano ndiwo ku lwammwe. Abo bo bakimanyi nti awaka oliwo ku lwani. Ku lwabwe tuli ffenna ab'emikwano. Kati Sitaani ebyo byonna abikola n'akukyayisa bbaawo, n'akukyayisa abaana, n'akukyayisa pasitawo, n'akukyayisa neiba, ne neiba naye wamukyawa, n'akukyayisa buli kintu kyonna. Naye ng'anoonya kimu kukuteekako bbala. Kati bw'owulira conference ng'eno n'oyanguwa n'owanika emikono, Mukama Katonda nga bw'ali omulamu, olukuŋŋaana luno Mukama kino kyokka luno Mukama lwe lusembayo, eyo embeera ngikooye, bwe buba bupangisa baako kyokola. Sitaani n'akuleka ne weerereja. Naye nga Yokaana 9:31 agamba atya? Nsomerawo maama, yanguwa. Yokaana 9:31. Yokaana essula 9 n'onyolwa 31. Temumanyi nga Katonda tawulira balina bibi. Naye buli muntu atya Katonda ng'akola ky'ayagala oyo amuwulira. Tukimanyi nga Katonda tawulira balina bibi. Naye buli atya Katonda ng'akola Katonda ky'ayagala oyo Mukama amuwulira. Kati Sitaani bw'akukyayisa bbaawo bw'amala n'akugamba kati genda omusabire alokoke, n'osaba lyebbanga ly'omaze ng'osabira bbaawo okulokoka naye nga tasobola kulokoka olw'obukyayi obuli mu mutima gwe.
kubanga Katonda takolera wabweru wa mitima gyaffe, asooka kutuula mu mitima n'alyoka akyusa obulamu bwaffe. Tuli ffenna abakyala tubonyebonye, ffe tulina ebizibu ebingi naye ate ffe tubonyebonye.